Ngabaka wezo mwaka mulamba mukomera ababaka Alan Sewanya no wa Makindye West ne Muhammad Segirinyo wa Kawempe North olwalero bazemo okulabikako mu kkooti w'essaba Kalintale Kololo okwongera okumanya enteekateeka y'emisango egibavunaanibwa wetuuse. Oludda oluwaabi nga lukulembeddwamu Richard Billy Vumbuka lwategeezezza ng'okunoonyeza ku misango gino egy'obutemu okugezaako okutta wamu n'obutujju bwe kuwedde. Wabula, kino kiddiridde munnamateeka w'abasibe Medard Lubega Sseggona okubateeka ku nninga okunnyonnyola ku nsonga eno. I have not heard the state mention if they are through with the collection of evidence. But I would safely assume that after 1 year, any competent investigation would have been completed and concluded. Wano, bagasseeko n'okwanjulira omulamuzi omupya mu musango guno, Alice Komuhangi, okusaba okw'enjawulo okuli mu kkooti eno nga kwekuusa ku musango guno. Muno mulimu oludda oluwaabi okusaba abajulizi abanaaleetebwa okukuumibwa, okugatta emisango wamu n'okusabira ababaka okweyimirirwa. Okuteekateeka omusango gw'ababaka bano wamu ne be bavunaanibwa nabo kyaddamu emabega oluvannyuma lw'omulamuzi eyali mu mitambo gy'omusango guno, Jane Elizabeth Alviza, okukyusibwa ate nga yaliko w'atuuse. Omulamuzi omupya Alice Komuhangi ng'ono tayagadde kulabikira ku kamera zaffe atandise olwaliro okuwulira ensonga z'ababaka era ng'ono asoose kwekenneenya byonna ebikwata ku musango guno. Wano bannamateeka b'ababaka okuli Medard Lubega Sseggona ne Erias Lukwago bategeezezza kkooti nga bwe baagala era nga bwe kisaanye emisango egivunaanibwa ababaka bano gigattibwe. Kyokka mu kubaanukula ab'oludda oluwaabi bakiwakanyizza nga bagamba nti mu mateeka tekiriiyo naddala ku misango gino egya Naggomola, nga n'olwekyo okusaba kwa bannamateeka ba Segirinya ne Sewanyana kusaana kugobwa. It is our prayer that this application is bad in law and should be struck out because it has no legal basis. Wano omulamuzi w'asinzidde n'ategeeza nga bw'agenda okusalawo ku nsonga eno ssabbiiti ejja ng'ennaku z'omwezi 28 era bannamateeka b'ababaka batubuulidde enteekateeka ya kkooti nga bw'egenze. Nti kya bulabe okukuuma fayiro, okutambuza fayiro zino bbiri, nti ne mateeka kimenya na mateeka kubanga emisango gyonna gye boogerako gye gimu gyali mu kaseera ke kamu mwezi gwa 8 gyali mu bitundu bya Greater Masaka. Ebigendererwa bagamba birimu byali byabufuzi okuva mu 2021 okulonda okwaliwo era bagamba byali bya terrorism. Kakati ssemateeka nga ffe gwetwesibyeko mu nnyinga ya 2008 egamba nti bwabeerawo omusango ogufaanana bwe gutyo nga mugamba nti emisango bagizza mu kaseera ke kamu n'ebigendererwa byali byebimu byonna bifaanagana ate ne mubateeka ku fayiro ez'enjawulo okwokwozesa kuba kufu. Mu ngeri y'emu ng'ennaku z'omwezi 10 omwezi ogwa October wakusalawo ne ku nsonga ekuba abajulizi mu musango guno obukuumi wamu ne ku muvunaanibwa Judy Muwonge agambibwa okubeera mu kkooti eno mu bukyamu. Bannamateeka bano era bagamba nti nabo beetaaga okumanya ku bajulizi abagenda okuleetebwa oludda oluwaabi. Kati olwaleero tusabye kkooti bwe tubadde mu chambers ti at least kkooti etuweeko kopi ya application eyo gye baataddeyo tugirabeko biki byoboogeramu tulabe oba naffe tusaba okugiyingiramu tuwakanye ekyo kye basaba ekyo ganti abajulizi bawulirwe mu kimpukumpuku. Segirinya ne Sewanyana wamu n'abantu abalala bavunaanibwa emisango egiwerako egyekuusa ku butemu wamu n'obutujju nga kigambibwa nti balina kye bamanyi ku ttemu ly'ebijambiya eryali mu Buddu. Flavian Nkuze, CTV, Enjuba egoloobye.